Nchiwa kano ke kadda katufu bana Uganda ketulina okubawera mu reminder ku baganda baffe abali makomera agenjawulo baganda baffe nakye malira baggalidde nga mpawo kya bavunaana bangi olwalero bagenda kulungula emyaka egikunukira kumpi okuwera ena nga bali mu nkomyo lwakubeera nti tebakkaanya oba tebawagira ebyo ebikolwa ebikolerwa mwami Yoweri Kaguta ati buhavulwa. Mbaga manyo nti mulimu gwaffe abakyali ebweru w'emitayimbwa okubeera nti tulwanira abaali emabega waagyo. Abaana mbalabyeko nga baleetebwa mu General Court Martial, tewali kibavunaanibwa, buli lunaku lwe bajja emisango gikyuka ate nga n'obwenkanya bulemeddwa okubaweebwa nti oba bateebwa ekkakalu. Waliwo omukulu eyavaayo Balambarugahara n'atulaga nti abaana bano bagenda yimbulwa. Wabula ekyamala eggobe mu kibya kwe kumulaba ng'ate ayagala Bobi Wine abeeko endagaano gy'ateekako omukono. Bino tetubibirivingiramu era tweyongera okuteekawo obunkenke okubanja abaana abo. Naddala mu kadde kano ng'amawanga ne international community gatunuulidde nnyo, mbeegayiridde n'obuwembefu obw'ekitalo tutwale opportunity eno okubanja baganda baffe. Abantu nga Balambarugahara nabo bateekebweko envumbo kubanga beenyigidde mu impunity eya mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa. Buli muntu yenna aggyeyo omutwe gwe mu nteekateeka y'okulinnyirira eddembe ly'obuntu tulina okumakinga sure nti omuntu oyo amateeka gamukolako nga bwe gayina okubeera. Wane Uganda rule of law teweebwa kitiibwa, naye ate amawanga ge tukolagana nago mu bintu eby'enjawulo gawa ekitiibwa eddembe ly'obuntu, gawa ekitiibwa rule of law. N'olwekyo kye tuva tweyongera ogenda mu mawanga ago n'okubalaga obutali bumativu ku bikolobero n'effujjo eritukolwako gavumenti ya wano. Gwe nange ali eyampulira, abaana bano abaggalirwa mu makomera abali mu 28 obuulyawo waliyo n'abalala nga temwerabidde ne bali abaatubulako be baawamba obuwambi ne tutaddamu bakubako kya mulubaale. Eddembe lyabwe liri mu mikono gyaffe kubanga emabega w'emitayimbwa gye bali ate bongera otulaga nti bo bavumu nnyo okkira ffe abali ebweru. Eyo nno y'ennaku gye tulina era bw'oba otuddewo ekka mu kkoonayo ey'enju jjukira nti abali emabega w'emitayimbwa babeera batya abavumu okkira ggwe ali ebweru waagyo. Mu ngeri eyo bw'omala okujjukira teweerabira n'abatufuddeko mu lutabaalo luno kuba nabo gye bali bafuranka badani kyeyune barita nabu Kenya n'abalala abagwa mu kkowe eryo batufuddeko mu ngeri etategeerekeka mu ngeri ey'amatankane ate nga bafiiridde mu mikono gy'abakwata mmundu, mikono gy'abakuuma ddembe gy'ebitongole by'okwerinda mu Uganda. Obwenkanya eri abantu abo bulifunibwa ddi? Bw'otunuulira abaana ba Rita nabu Kenya ogamba bawulira batya okulaba ng'olwaleero tibuhabulwa akyafuga naye ng'ate ye yatta nnyaabwe? Otunuulira abantu oba ab'enganda aba Frank nga military patrol yamulinnyirawo round about ye Busaga, abantu abo kiki balina mu mitwe gyabwe? N'olwekyo ggwe ali eyampulira nga tonnaba kubeera ng'owulira obubaka bw'omukulu bwatuwadde Robert Kyagulanyi Bobi Wine olunaku olwaleero, njagala okugamba nti ddembe ly'abaganda baffe abo abali mu makomera liri mu mikono gyaffe. Obwenkanya n'obulambulukufu bwe tulina okweyongera okulaga nakyemalira ayimbula abaana abo. Ebyo eby'okunegosheetinga nabo mbu abawe miliyoni 2 miliyoni 5 tebigula bulamu bwabwe. Olwaleero abantu bangi abatunda eddembe lyabwe but at the end of the day they end up regretting. Ekyokulabirako nja kubawa kyabayimbi babadde wano bulijjo balulunkana bayaayaana okufuna copyright olwaba wa 30 billion copyright ne bagitunda bwetyo n'egenda. Bye bimu bye njagala mutunuulire nga bannayuganda abali mu kkomera tufube okulaba nti ffe tubalwanirira okuyimbulwa kubanga abantu nga babbala muka tulina kubateekako mbeera internationally baleme na kuddamu kufuluma booda ya Uganda genda mu ggwanga lyonna. Baatulimbye nnyo ne batulimba to a point that baddidde eddembe ly'abaganda baffe ate bo ne bali playingira mu politics waabwe w'ekigwagwa gwe baali bamanyire mabega ku Kyagulanyi bino byawukanyemu. N'olwekyo kambalekera akatambi kano Sheikh Ashraf omulombi w'eddwa gwe ttambudde n'emu programu eno munoonyeko ku namba ye gwe nayina embeera mweyita etali nnungi. Sheikh Ashraf ajja kulombera eddwa embeera ejja kudda mu nteeko liweru waggwanga oba Uganda mukubireko ku namba eri awo ojja kubeera nga omufuna bulambalamba akuyamba okiyitemu. Kambalekera omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine tuddiŋŋanemu eddako mubeere bulungi.
mweraba tunjagala mubere confident kibana abantu abatunyigiriza tuizo kuwange koti za wano tezina chamanje zizibakozeko kwa tusobola kulopa anita mungu amenya amateka ngaba yogena mwayagala tusobola kulopa muhozi tusobola kulopa damu ila na ababate mungu nabona na ye Uganda is a part of the international community. Uganda yaso mukono kundagano nyingi nyo izo kusechitiba mu democracy izo kusechitiba mfuge ya mateka nini na ifana na kwebitu waliwa ina mateka waliwe teka liwaita global anti-corruption law liwaita global magnitsky edu liwasi seyo waline wakamba ono yali nenye kaba huyu sobe tuwakala chimele pasipo liwanyama nyakande mchimanye mchinyenye nina wa ntuwa balala kana mawanga kika sizo tusiwako banachema lila America ewamu 7 billion number ya dola si million dola million dola ni mu billion za wano satu mu million musamu kati billion ya dola ni mu million dollars mkumi kati kwebala billion satu mu million musamu emirundi mkumi is America ze wano 7 abakuzaki abakolerachi izo sente zakolachi zibamuwa na ye twatu mukadda ne ku Biden yenyi mtumugamba kati bwa nawe toli mumpinga Museveni sente zino mwazaki za kukula modu kutemula bantu wapi era tuli mu process esala ko sente ezo tuli mu process esabaga na mawanga bona gali kila ukola kanale Museveni kwenye kila ukula gano mmenyu wa mateka kwa president wa Uganda tiba andava atendo vino vimba gamba bimbi za ukubange vio itali serious na hindi serious nyo kekweta mizu ya manati tuwe na vele vele serious so mbele confident baganda vangu kwebaga mate simu yo chechokuluwa nisachu kamera yake chokulanyi sachi chisinga mera serious ebibe mukwitinga ebibe mpostinga ku Facebook ne bakole bikolobero no bitekayo febye tukumwanya na tukwa wali tubaga mangolaba so go yinzo kubere yo nasi kombi we mukono obana acha we na chifuma ne yenga sima nyinyo gitu kano nawe we mtendi so go yinzo kubere yo yeyo na ka video kwa kutenga watu kwenye umuntu kwa kakuti ni waka teka yo kuwanga kutakula nye gambo la nise na yako ka video kani nzo kuba kekako beseza mongo wa kekakendo kusilisa no 7 so temule kela obaganda bangi whatever you do, do it bulichoso wolo kola mbutono bochikole kuwangi yeviko lewe tono tono yeviko atani yeviko lorusosi uluwa mani so temuko obaganda bangi temule kela o njagala okugira ku baganda bafe abali makomera onakulwa jjo lwabadde unakulwa bachala nina lo lwabadde unakulwa ba mama nino zanyo kulivya rutaya mama ate mama muto omwana obuto mzeni aka kati nina mukomera taina musango bamu kwata kubanga ina t-shirt iliko ikifana cha chakulanyi kubanga yamba denko fida ngeyo ne wamusa mukomera gabage zako kuteka katengo mumwe babatise tudangamu no noyimira ku mazima tudangamu no wakanyana chemalira yego lupeba za batapoe na ye nokubasaba mtitemule kila awo kunzipula malobozi kabaganda bafe bano abali makomera banji nyo libasi ba asaba force gini mumanyi Hussein mumbi ya mumumanyi baba twala msemai baba tulugunyiza baba kubye baba menye bukungu vule kati baba sibile yo bukungu mubwikwe yakalo kasaba tumulekera obadi mbadi malinga kasaba iba wamba muwambi bamwamba 17 mwezi ogwako na ini bamukamba ndiye yeche duka nga 18 goredi mukwata mungeri yemu musango gungo basa kuba ini mutwe ne balubya baba kwatanga asatu November nyati ni wagamba musango baguza na bali mukomera yokusingira dala bwe tulina abantu be mukono nyagala kwongera okusitula endoboozi ya kanata Muhammad ne Saint Pija Jude abaana abo bawambibwa babuzibwawo
pako nakuluwa liru tuwalia manji bali tumanyi kulunji nyo tuona kulunjia kucha yonaji bali obaba la mu obaba fu tuja baje bali baba la mu tuja pako wa mchifuwa tupagame jutuwa kwa wangu wa ninamo kisiga langa mbali bala mu tubali baba fu tuja bazika mchijiwa na ye kibagenda kwela bilwa atewa ino kufuno wengkanya genzene chaliwo Museveni ajadisa sulia nebanne kwa tupamanya baba wamba